إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول ربنا عز وجل كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر olwaliro insha Allah azza wa jal walwaka tukenjagadde tubeerenga tukalina bifuba byaffe sikulwanga katuswaza eyo maaso tugenda okutambula oba okusaasaanyiza obusiraamu obutuufu ala wahuwa nti omuntu bw'abanga abadde avunamye ku ttaka omuntu bw'abanga abadde avunamye ku ttaka mu sujud mu swala ebigere bino ebya wansi obugere obutaano kati bwebunywera ku ttaka era buba butunudde eno mu kibula enawali omutwe gwe wabula waliwo enjigiriza ezigamba nti ebisinziiro waggulu abigatta ebigere wansi n'abyawula amakulu indimamul ka'bayn okugatta ebigere byombi okugatta ebisinziiro byombi n'okwawula eno ebigere kingeneddemu kyeki nti tubeere nga tukamanya sikulwanga katuswaza nti waliwo abamanyi abamu abakigaana nga baleeta n'obujulizi kati Allah azza wa jalla wanabakkiriza mu misomo gyaffe egigenda okuddako oluvannyuma lwa nahanu ala alhaq nga tumufundikidde tujja kukireeta tuleete enjuyi zombi tulabe tarjihu kati sikulwanga otuuka eyo otera kuga nti ekyo si kituufu n'ogamba amakulu n'ogaana n'owakana nga tomanyi nti waliwo abamanyi abakigaana nga balina n'obujulizi obukigaana ekyo kyenjagadde okunabbaha ku nsonga eyo omanyi kikulu nnyo okubeera nga obeera aweya ku wawo ogenda okulinnya makulu ogenda kulinnya muki wansi awo si kulwanga olinnya otajja kusobola kuva ensonga endala ye yazikaaliza baada swala oluvannyuma lwa okugatta esswala bw'oba ogasse asiri ne dhuhuri bw'omala okusala dhuhuri oleeta azikaaliza baada dhuhuri zonna Allah azza wa jalla wabaka kusaasidde imaamu n'abanga talagidde bakime esswala eya asiri mangu ozireeta n'ozimalayo era bwabeerawo n'ebiseera nga imaamu akkiriza ne baadiya yo ogisaala then baba akimye baba alagidde bakime asiri oluvannyuma lwa asiri oleeta takbira ya Allahu akbar zikiri ya Allahu akbar nabagamba enkaya n'eziri mu zikiri eyo era ba alibani bagiteeka ne mu alqamusu albidai then istighfaru mirundi 3 then Allahumma anta salam then الدويري اسمبيايو ني ولو كره الكافرون مشركون كافرون
kafiruna. Then ayatul kursi, then ayatul kursi tujimanyi n'obulungi bwayo. Then olumala eyo azikali ziri 33 33 oba 25 25 25 25. Then olumala ekyo olumala ezo nga osome 10 ezo nkulu nnyo era sitaani tezagalira ddala kuba nafsu ya hadithi kuzo egamba nti Iblisi ekutawanya nnyo nga teyagala uzisome eyagala odduke nga bakamala okusaala amakulu empeereza oleme kuzifuna kati naawe olina kwerwanako nga bwe mukimanyi tukimanyi abamagezi bateekeddwa okukimanya nti tuli mu lutalo wakati waffe ne sitaani. Then oluvannyuma mu biseera bya asiri nga bituuse nandisabye abantu bano abagenda ku muzindaalo batuyambe ngesala essaawa bwe ziwera 9 eza bulijjo amakulu ze bazinirako bagende ku muzindaalo bajjukiza abantu nti azikaliza asiri nga bajjukiza abantu azikaliza asiri zituuse. Ekyo kiyamba nnyo kuba Allah azza wa jalla yatukubiriza okujjukiziganya era n'atugamba nti kigasa omukkiriza amakulu okubeera nga gwagenza okugamba abantu nti bannanga azikaliza asiri zituuse ofunira ddala empeera nnyingi nnyo kwaba abantu bonna babeera bawulidde omulangago ne batandika okukola azikali. Kakati bw'oba okola azikali osookera kweyo suratul Ikhlas emirundi 3, Falaki 3 n'Ennaasi 3. Then n'osalira omubaka wa Allah alayhi salatu wassalam. Then n'omala n'obeera nga oleeta zikiri eri eya subhanallahi wa bihamdihi emirundi 10. Then bw'oba olinayo endala n'ozireeta oba tolinayo ndala n'oleeta eya Allahumma inni amsaytu emirundi 4 nga bwe tukimanyi. Then n'oleeta ne bismillahi alladhi la yadurru. Then ne a'udhu bi kalimatillahi tamma. Then n'omala n'osaba edduwa ziyagala okusaba okusalira nabbi nkwogedde nobeera nga osalidde nabbi sallallahu alaihi wasallam. Then yawe oba okoze azikaliza la siri biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Almuhimu nti ndigadde kundabaha ku nsonga eyo oleme kusanga eyo mu maaso nga waliwo olutalo omuntu akuwakanya naawe omuwakanya wabula kiba kirungi nnyo n'omanya lwaki onampakanya amakulu ng'ekyo kye wakiwulirako naye nga olina ensonga entuufu enywevu ezikizaayo. Mwetegereze nti abamanyi b'eddiini eno kuva dda baawukana kuviira ddala ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam kuba tewali bamanyi banyiza kusinga basahaba naye baayawukananga naye waali. Era olumu Aisha radiyallahu anha atugamba nti omukono gwe ogw'ekitiibwa tegwakubako ku muntu. Nabbi alayhi salatu wassalam tegwakubako ku muntu wabula gwatemako omusajja Ibnu Kamia Uhudi. Ekirala yeetabako mu lutalo nga tandaba kufuuka nabbi wabula yali looda mu lutalo olwo yali looda makulu ye yalinga jjo obusaale mu kinaana ng'abuwoono ng'onaateekamu ng'akuba. Then wabula olunaku olwo yali ali mu Hujr mu kisenge kye wano kuba ekisenge kyali kumpi nnyo n'omuzigiti ng'obuuka muzigiti wano mu mulyango gw'ekisenge kye n'oyingira wano mu muzigiti. Kati n'awulira basahaba nga bawakanira mu Qur'ani nga bagamba nedda gwe bikwata bulungi nedda Allah yali ategeeza kino. Omanye ekigambo ekyo nti Allah yali ategeeza kino nga si kyekyo kyennyini ekiri ku ngulu kisaana kwegendereza nnyo. Era abamanyi batugamba oba kitabo bakiyita Ighathatul Lahfani nerabira munenga ta Ibn Qayyim nga yayogera ebintu bingi ng'alaga obubi obuli mu ta'wil bagita ta'wil kwe kunoonya amakulu agasembayo ku kintu fulani. Yayogera ebintu bingi nnyo n'agamba yaleeta ebintu bingi okuviira ddala ku Bayahudi. Yagamba nti Abayahudi ekyababuza yali ta'wil kuga nti ekyabadde kigendereddwa kye kino. Kati ne bwaba tayogedde nti Samiri ye yababuza adallahum Samiri nga Qur'ani bwegamba
Qur'ani yatuwa ensonga lwaki Samiri yabuza abantu bali kuba Nabbi Musa yakola endagaano ne Allah azza wa jalla nti agenda kugenda ayogere naye ku lusozi awali akumpi n'olusozi kati bwe yagenda bana basajja abasigale n'Abayahudi gye baali bali eyo mu nsi gye baali balaganyisiddwa oba baali bamaze okutuukayo banga tebanaba kutuukayo kati oyo musajja oba ye yali omumanyi mubo oba ye yali asinga okubeera okumpi ne Nabbi oba whatever ne Nabbi Musa oba whatever ate ng'ojjukira nti baali basigaddemu Nabbi Haruna kati bwe baali bava eri Misiri baalina ebintu bingi naddala gold baalina gold mungi gwe bajja naye nga Allah waga nti kamutarakum min jannatin Farao bwe baali bavaawo baalekawo ebintu bingi ebyobugagga bingi kati bana basajja bagamba Abayahudi tuhmilna awzaran min zinatil qawm baalina ebintu bingi ebyobugagga nga mulimu gold n'ebirala kati kanaakate Samirike yabumba yakuma omuli n'asaanuusa zaabu n'amukolamu akati nga kalimu ekituli okuva eno ku mumwa okutuuka eno mabega kati n'akateeka awantu ng'empewo ekayitamu kati ng'empewo ekayitamu eno mukamwa n'efulumira eno emabega nga kalimu khuwaar nga kalimu kawukawe kati n'abagamba nti ono ye Katonda wa Musa ono ye Katonda wa Musa bamuno abagamba nti fanasiya kitegeeza nti Musa yeerabidde nti ono ye Katonda ye n'agenda eyo mbw agenze kwogera ne Katonda ate Katonda yamulese wano abalala baga nti nedda ono yennyini ye yali yeerabidde n'abula songa ono si ye Katonda wa Musa nedda Katonda wa Musa ye Allahu Rabbul Alamin so si kanaakati kakati wetegereze ekigambo Samiri kye yakozesa yabaga nti ono ye Katonda wa Musa yeerabidde mu bwerabizi ekituufu kye kino kati kitegeeza nti omusajja ono yali akakasa nti Musa waali era Musa alina Katonda era Katonda yazaaba gayidinga era yazaaba taasa naye atandise okuleeta olugezigezi n'okuvvuunula enzivuunula etali ntuufu Katonda bwe yali assa ebitabo ebitukuvu ebigambo bye yayatulanga bye byalinga byo okuggyako mu bigambo bimu na bimu nga yalinga tategeeza ekyo ekyali kungulu almuhimu ne kibeera nti abantu baagala nnyo okukyusa ebintu Katonda by'abagambye katuddeyo ku nsonga egamba nti bw'obanga obadde ku mulembe guno gwe tulimu omuntu abadde akuwakanya ekintu bantu baava dda nga bawakana ne ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'akyaliwo nga bawakana bali ku kyafayo ekigamba nti abasajja baali batuddawo nga bawakana nedda ekyo biba kityo si bwe kiri eyo Kulaani gwe wagitegeera bubi awo eyatula bweti kati Nabbi n'awulira ng'ali awo awuliriza ku bbali omanyi yatulanga n'awuliriza bye boogera oluusi bagenda okulaba ng'amwenyamu oluusi nga asekamu oluusi nga tabanyiga waliwo olumu yali ayina waali n'agamba omu ku basahaba be n'amugamba nti otajjukira ekitontome kya gundi n'amugamba nti nsomeramu mpulire n'asomamu ekitontome bagiyita bayiti n'agyogera kati Nabbi n'amugamba nti kati Omwarabu bw'avuga nti kitegeeza nti nno ziddini nyongera sahabi n'ayongera n'amwongera bayiti endala n'ayongera n'amwongera endala nga Nabbi amugamba nti amakulu yongera paka lwe yasoma bayiti 10 kati Nabbi bw'awulira abasahaba nga bakayana n'anyiiga kati sahabi aga twali tuli awo kye yava afuutuka amakulu kye yavaava omulundi mu kisenge wali bagenti ya stepping aga just kuva mu kisenge na kuyingira mu muzikiti ate bano baali mu muzikiti mu kikere ekyo muzikiti tegwali mu misaala era waliwo n'omukadde omwe yambuuza nti kikirizibwa okuyingira mu muzikiti n'engatto akati sijjukira bannamuddamu oba simuddangamu kati nga neebuuza bwe kiba nga kikirizibwa okusaalira mu ngatto ate obuuza otya kikirizibwa okuyingira mu muzikiti ndowooza namuddamu obuuza otya kikirizibwa okuyingira mu muzikiti n'engatto basaalira mu muzikiti ali muhimu nti mujjukire nti waliwo enjawulo wakati w'omuzikiti ogwaliwo e Madina mu biseera ebyo n'emizikiti gy'olwaleero emizikiti gy'olwaleero girimu emikeeka emirala faakhira gya bbeeyi gutukula omuzikiti baguteekamu omukeeka nga ekiwempe nga kya cream nga amakulu buli wolinnya bwoti n'enfuufu esigalawo nga yeeraga kati tekibeera kirungi n'ogenda okyafuwazaayo kulikuba nga Nabbi yatukkiriza okusaalira mu ngatto jjukira nti abasiraamu omuzikiti ogwo tegwalimu misaala e Madiina era olumu enkuba bwe yatonnya n'ejjako akasolya amakulu n'ejjako ebintu ebingalaara katugeze ng'ebingalaara bye baali bataddeko amazzi ne gayika munda muzikiti bagamba nti Nabbi twamulaba nga tumaze okusaala nga ebitoomi bimujjudde wano mu kyenyi makulu amazzi gagenda mu musenyu
kubera ensi ya musenyu ba mu bitaka ebyali muzigiti ne bigenda mu ettaka n'abeera nga yasaala nga avunamyawo mu bitomye ebyo amakulu kyengereddemu nti mu muzigiti omwo temwali mu misaala ng'olwaleero gino emizigiti egyaffe gye tulina kati tokibuzaabuza wakati wa okusaalira mu ngatto naye okuyingira muzigiti kikkirizibwa okuyingira muzigiti n'engatto kasazebeera nga ntukuva era nabbi yatugamba nti bw'oba ogenda okuyingira muzigiti ng'onoosaalira mu ngatto zo omalanga kuzikebera wansi ebyo nabibasomesa mu tahaara nga tuli Madiina bw'olaba nga mulimu obukyafu ng'ozikuuba ku ttaka paka lwe buggwamu bwe muba temuli nabbi yagamba nti ng'ozisaaliramu ekyo kikola kobeere ng'oli mu muzigiti kobeere ng'oli bwe omuzigiti wabula kyengeredemu okuba nabbaha ku nsonga eyo nti bw'obeera nga ogenda kusaalira mu ngatto mu muzigiti jjukira nti temutekwa kubeeramu biweepe by'ogenda kukyafuwaza eyo point tugimaze kakati basaba baba bali awo nabbi n'ayingira bwe bali badde ku kigambo eky'abasiraamu bamanyiwo eddiini eno okwawukana n'obutategeeragana bwe yayingira bwe bali yayingira abasiraamu mu nnyivu kyengeredemu okubagirayo point eri nti muzigiti temwali mu mikeeka gisaalirwako nabbi yayoola enfuufu mujjukire bye nabagambye ku Aisha bye yatugamba nti omukono gwe gw'ekitiibwa tegwagira ki tegwakuba ku muntu yayoola enfuufu n'agibakuba mbeera yaneekyuka yali mbi nnyo mu kaseera ako basaba baga nti makulu tetumulaba ng'anyiize bw'ati era bagamba nti yali amyuse maaso ng'amyuse n'amaaso n'abagamba nti bino bye mukola kakati olwaleero ebyokuwakanira mu ddiini bye baaviirako abantu abasooka okubula lwaki baayawukananga ku njigiriza za nabbi waabwe ze yalekanga abasomesezza nga baga nti ate yali ategeeza awano kasi totandika ebyo mu ddiini era okubula kwonna kwe tulimu olwaleero ebyo kyategeeza wano bakuyita kunyoola abasalafu bakuyita kunyoola nsingo za daliiru mukimanyi daliiru nakibayigiriza njawulo eri wakati wa nassu ne daliiru kyeki yendagiriro kyekiigwa okuva mu Qur'ani oba mu sunna nassu ye aya yennyini nga bwe yatula oba hadithi yennyini nga bwe yatula kati abamanyi b'omulembe guno baweta ensingo za aya ne hadithi ne baziteeka ku kyebaagala ne baziteeka ku kyebaagala nga bw'olaba mu 9:4 bwe bamwita hadithi egamba nti omuntu yenna subhanallah alhamdulillah bawita hadithi egamba etya baddira hadithi nabbi gye yatugamba ey'obutajeemera amiiri baddira hadithi nabbi gye yatugamba ey'obutajeemera amiiri n'agiteeka ku kakeeto so nga kakeeto si ya amiiri nabbi gwe yali agamba obutajeemera nedda era si ya amiiri nabbi gwe yali agamba nti ne baba bakulagidde ekintu mbukalubirivu kikole nabbi oyo si ya amiiri gwe yali agamba kati bano baddira hadithi eri eyawamu ne bagira ne bagibateekako bannange ekyo si bwe kiri kati ebintu ebyo bibuzizza nnyo abantu nnyo lwaki anti abantu twava ku kusoma obusiraamu mu ngeri entuufu ne tugendera ku bigambo by'abantu so nga mwetegereze omumanyi bulijjo bw'aba asoma yata'allamu liya'mala asoma asobole okukolera ku ebyo by'asomye mwattu kyekanga bwekanze ekiseera kituuka butuusi nga ayina n'okubuulira ono naye akole nga ye kye yasoma oba mukitegeera bulungi kati bw'ataasoma woofunire omukisa okuyiga kw'ono eyasoma yali tasomye ng'ekigendereddwa asome ajja kubuulira asome nedda yasoma liya'mala ategeere nti nno okulya ndiisa ddyo era yatandika okuliisa ddyo kati gw'onoomwetaaga ddi gwe nga tomanyi mukono ki gwe baliisa n'omulaba ng'aliisa ddyo n'omubuuza kuba Allah tugamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuuna fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuuna bw'oba tomanyi nkola ya kintu nga bakikolamu buuza oli aba akimanyiye katono omanyi ne yeekanga bwekansi nga omuntu amubuuzizza yeekanga bwekansi nga alaba abantu boogera ebigambo ebiri ekyennyuma n'ettawhiidi abantu b'omu kitundu kino babeera bawasa mu ngeri etali ya busiraamu babeera batalaka mu ngeri etali ya busiraamu babeera tebambala ng'obusiraamu bwe bugamba kakati n'atwala omukisa ogubayigiriza abantu bano naye nga ekyali ekigendererwa kye si kubayigiriza era si kubafutubbalako nti yakati nze mumanyi wano mummwe mumpe ekitiibwa nze sheekhe nze nedda ekyali kigendererwa kye kwesomera bintu bye kuteeka mu nkola agenda okulaba nga bano abantu b'ekitundu tebakola nga bw'agamba kakati nga obusiraamu bwe bugamba kakati
eddiini emugamba nti ono omuntu bw'abazze n'akubuuza olina mangu okumwanukula ate omutegeeza ekituufu koba n'ogezaako n'okikweka n'otamubuulira kituufu oliko ekikolimo kya Allah ne bamalayika n'abantu bonna eyo Qur'an suratul Bakara juzo yo kubiri ng'etandi kati bambi yandibadde tafaye ku bantu ye yekolera ibada eyisi yabagaana okusoma naye oteekwa buteekwa okutuusa abantu bali okubabuulira kababeereka bakubuuza kabeereka tebakubuuziza naye ate babeera bakubuuziza ate olwo obuzibu bweyongera oteekwa buteekwa okubabuulira lwaki ekitabo ekyo bwe kibeera kisiddwa okuva mu ggulu kibeera kisiddwa eri abantu bonna kati bano babeera tebaafuna mukisa gusoma olw'ensonga mu nsonga kibeera kikakaseeko gwe abeera yasoma okubeera nga obatuusaako okubeera nga obategeeza basiraamu badde ku kigambo ky'obutategeeragana ta'wiri nabbi n'anyiiga n'akuba abasahaba yayolanga enfufu n'agibakuba mu maaso nga munyiivu n'aboogerera ebigambo byali bingi nnyo butuufu byali bitiisa nga biraga ebiseera mu maaso gye bijja nti bigenda kubeera bibi kati bw'olaba ebyafaayo ebyagenda biddirira abantu engeri gye baayawukanamu mathalan ngera bwe tugenda okulaba ekyafaayo wano ku gazi wa Hunaini basahaba omusajja yali bamuyita khasusiya bamuyitani erinnya bwe lityo buli muswadi bbiri waawu khau ne taau khususi bamuyitani erinnya lyerabidde ery'omusajja yaliwo sahabi yaliwo Hunaini nga nabbi agabye eminyago nabbi bw'agaba eminyago ne nabbi n'amuga bane Katonda alina abaddu abeewuunyisa omusajja yagambira ddala nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nabbi wa Allah nabbi yamugambira ddala nti i'dil fa innaka lam ta'dil Muhammad beera mwenkanya awo otaddemu kyekubira awo oli azamaanyizaawo nabbi ate asembayo abatali nabbi mulala alijja fa innaka lam ta'dil riwaya endala zigamba nti yagamba nti ina hadhihi lqisma nga bajjagabanyiza eyo tagendereddemu Allah kumusiima akoze riya akoze bampana akoze shiriki nabbi kyebage bane abantu balina obumalirivu era nabbi ebigambo yamugamba nti wailak yamugamba khibta yamugamba nti oviiriddemu awo ekyo kyokka kandi kyali kimala tolaba abaana ba nabbi Yakubu bwe baamugamba nti innaka fi dhalalika liqadimu ndoza aya bwetyo begamba suratu Yusuf abaulama bagamba nti ekyo kyokka kye baagamba kitaabu nabbi nti oli mbubuze gwe bubuze okuva dda ng'oli mbubuze nabbi naye nga tekyabagamba kyekituufu abaana abo baali bakoze olukwe olw'okutta munnaabo ate gwe batta nabbi bajja n'esitole ey'obulimba bagigamba nabbi baabona bagamba nti ekyoka kyali kibamala okusikirira kati tetumanyi oba Katonda yabasonyiwa tebasonyiwa kubanga bagamba nti istaghfir lana bagamba kitaabu oluvannyuma ng'ebintu bimaze okuteera Yusufu bamulabi bamugamba nti saba Allah tusonyiwe kitaabu yabaga nti fasawfa astaghfir lakum rabbi baabona bagamba nti teyasabirawo awo nti Allah abasonyiwe nti yali alinda kiro wabula tetumanyi oba bituufu ebigambo byabamanyi bwe yali alinda kiro eyo mu tumbi gy'aba abasabira Allah alyoka abasonyiwe ali muhimu nti alimu ono mumanyiseeko ono yaba akola bibye kati bwabula alagirwa eddiini emulagira nti bw'alaba ekikyamu abantu kye bakola akibajjeko kati obuzibu obuviira weewano nti buli lwolaba ekikyamu abantu kye bakola masalani abantu baabya ennyimbe okwabya olumbe shiriki bwe n'otayabya lumbe kati obuzibu butandika butya munnafu tozze ku dduwa yagundi eyo si dduwa oyo shiriki ogambye ki shiriki owaawa akati engeri gyabeera mu shiriki ali bwati ng'otandika okunnyonnyola kati ababiri bonnyonnyodde ng'omwaga naye byagamba biyinza okuba nga bituufu kubanga obusiraamu bwali tebunnajja wano bajjajjaffe baalinga bakola ebintu bino byagamba biyinza okubeera nga bituufu naga twala eri eno dduwa bali banaba amaseeka bakyamu ababikola twala eri olaba bana babiri baawukanye ono ngadda ku ludda lwa seeka amugaye nti oyo shiriki nga bawezi babiri abatagenda ku kye bayita edduwa abatagenda ku shiriki abatagenda ku lumbe
kati ekidirira oli asigadde eri nga naye asigadde ne gurupu n'abaana ababiri ono seeka n'abaana abamukkiriza bagenda bawera ekivaamu nga bali batandika kulwanyisa bano eiza mu bigambo mu kubaloopa mu obuyinza bakafiiri n'ebintu ebirala bifaanana bwe bityo ekidirira kiki nga lubeera lutalo ero ng'efuuka gurupu n'eri ng'efuuka gurupu kwisha n'olwekyo abamanyi b'eddiini eno kuva dda nga baabukana badde ku kigambo ekigamba nti kiba kirungi n'omanya woogenda okulinnya mbadde mbaleetera ekigambo ky'okugatta amaviivi ebisinziiro waggulu n'okutta ebigere okwawula ebigere wansi bw'obanga obadde ovuunama ne bagamba nti kuva dda abamanyi b'eddiini eno baawukana kuva dda nga ne nabbi akyaliwo ne mbaleetera ekitabo kya Ibunu Kayyimu nga yamenya ebintu bingi ne bagamba abayahudi ki ekyabaawulamu nabbi Isa alayhi salatu wassalamu abannaswala ki ekyabaawulamu mu kusooka baali bakkiriza Allah Qur'ani beeyita ba hawariyuuna baali bakkiriza era aya eri egante hal yastati'u rabbuka abamanyi abamu tebagisoma nti hal yastati'u rabbuka bagamba nti hal tastati'u rabbaka olwarabu lwa kika kya waggulu nnyo era in fact bagamba nti ne Ali ibn Abbas Aisha bwe batyo bagisomanga tebagamba nti hal yastati'u rabbuka bagamba nti ekyo tosobola kukigamba ku Allahu rabbal alamin nti abaffe Isa hal abaffe katondawo asobola okutusiza ekijjulo okuva mu ggulu katonda gw'ogamba nti katonda asobola ekyo ky'ogamba ng'ogamba nabbi tekisoboka busobose ekyo tekisoboka busobose ekyo kati bagamba nti hal tastati'u rabbaka balina engeri gye bakivunulamu mu lulimi oluwarabu by'abantu ba lulimi luwarabu naye abasajja abo baasiramuka era ne bayimirirawo ne banywera ne nabbi Isa okussa ku nkomerero oluvannyuma lw'okuvaawo kwe ekyaddiini abantu batandika kugamba bannange ono abadde wa waggulu nnyo bannange ono agenze wala bannange batandikiriza ekivaamu abadde muntu wa Katonda ddala si muntu buntu wa Katonda abadde Katonda yennyini si Katonda yennyini abadde mwana waka bwe batyo nga batandika ta'awiraati nga baddira ebimu ku bigambo bye yayogera tolaba wano bwe yayogera n'agamba bw'ati wamma kituufu okakana nga babuze ng'ate babuza n'abantu abalala naye ku mulembe gwaffe Abubakari Siddiq radiyallahu anhu abasajja nabagamba nti abaali basahaba abaana baku nabbi Makka mu hijjatul widaa bayawukanamu nga nabbi amaze okufa ne bamugamba Abubakari Siddiq nti ffe ashahada ebbiri tetuziinaako yaayo tuzikkiriza tuzaagala okukamala eswala tewali n'emu etuyitako hijja tujja kugikola Ramadan tugirinze tugisibe tugikube wali wabula zaka tetuganye tetugenda kugiwa wabula tugenda kugiwa waffe tetugenda kugireka mu bayitiri maali lwaki ate lwaki tugiwaayo mu busiraamu lwaki tuwaayo zaka mu busiraamu kyotegeeza lwaki tuwaayo zaka mu busiraamu anti zaka oyina kugiwaayo mu busiraamu wadde ng'eneegenda mu baavu b'ekitundu omugagga ono mwavudde agitodde erina kuva mu bayitul maali neegenda mu baavu b'omu kitundu lwaki muganya okuwa zaka anti Allah yagamba nti khudhu min amwalihim sadaqatan tuzakkihim wa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha aya bwete begamba kwata mu maali yaabwe ojjemu zaka Allah yagamba nti khudhu min amwalihim sadaqa kina bagamba ku musomo gwafe oguwedde nti bw'ogaana okuwa zaka tujja naakhudhuhu minhu emaali tugijjamu mu maali yo lwampaka lwaki Allah yagamba nti khudhu kiragiro min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha ndoza aya bwete wegamba nga tugitwala kati Allah yagamba atya mu Qur'an wetegereze Qur'an egamba nti khudhu kitegeeza ki mu lulimi oluwarabu egamba nti kwata bagamba kitegeeza nti kwata ani akwata ogu musajja mukazi musajja yani ono fenna tukiriziganya nti yani ye Nabi Muhammad aluwa Abubakari oyagala zaka khudhu min amwalihim sadaqa aya yeyo oyinayo aya endala mulete zaka yino mulete atwale maali ate nabbi anamujjawa yamala okugiraki yamala okufa nolekyo sebo zaka gyobadde tusaba biveeko Qur'an egamba nti no tumuwe zaka tali wafudde
emali mugisulekere Abubakar n'aga nti mulimba yenna inana yawula wakati w'eswala ne zaka bino bino mugambye okukola bwe munabikola naye mugana okuwa zaka ngenda kubalwanyisa okulwanyisa kiki kubatta ne bwe munaaba mugiwadde naye nondetere embuzi wano ate mugwa n'oguzaayo ngenda kutta Umar ibn al-Khattab n'amugamba kaifa tukatilu nasa butya bugenda okulwanyisa abantu okubatta Abubakar nga balina shahadu ebbiri osinziirawa n'okusaala basaala osinziirawa Abubakar nti yenna anayawula wakati w'eswala ne zaka ngenda kumutta obusiraamu bwe buli kitegeeza kyonna anaaba abukubyemu eddibu kitegeeza nti bonna bate buli si busiraamu bujjuvu nabbi yagamba nti nalagirwa okulwanyisa abantu paka lwe balitoola shahadu bwe batoola shahadu basaale bawe zaka bakole ki Umar agamba nti Allah kwe kwanjuluza ekifuba kyange n'entegeera Abubakar kyeri agamba basahaba bonna consensus ne bamufuata ne bagenda muloga nti bali bagenda kukyala na kunyumya nedda muga biso era ne bivaayo era abantu ne bafa kati mbadde ku kigambo ta'wil abamanyi baawukana enkya n'eggulu lwaki abasajja abo bafa na ta'wil kutegeera bubi mateeka ga Qur'ani kugajja ku kyagendererwa Allah azza wa jalla nga bwe yakyatula malaika Jibril nga bwe yakisa ku nabbi nga bwe yakisomesa boni baga nti Katonda kyali ategeezaamu kyekino kwisho abakadiyani olwaleero yandibadde aya emu yokka ebamala okubeera teri nabbi mulala Gulamu Ahmad alisimanyi Gulamu Ahmad Kadiyani oyo muyimbi yandibadde aya emu yokka egamba nti wa khataman nabiyina ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallahi wa khataman nabiyina yewe enkomerero yasibako mu bannabbi bavunulawo batya bagamba nti khatama kiva mu kigambo mpeta stamp era ni stamp olwalo bagita khatam stamp mu Luswahili bagita muhuri bagamba nti kati laba bano Allah okugamba nti khatam mpeta yali ategeeza mpeta kyakwewunda ky'abannabbi abalala bonna beemwenyumirizaamu mpeta buwete eri ku lugalo awo kyakwewunda omuntu bwakola bwati golaba empeta etangalijja ku lugalo lwe olwo nga kitegeeza ki Allah tategeeza nti yewe nkomerero mu bannabbi amakulu bwe tumulaba ebiwandiiko ebibeerako stamp kasita bakonako stamp wansi oba tiwakyaliyo bintu birala ewo webigira ki biba biweddeyo oyo yewe nkomerero mu bannabbi wapi abayindi abazungu b'Ebungereza nga bagamba oyo musajja Gulamu Ahmad kuba bali bafuga buyindi mu kiseera ekyo musajja oyo yasitukira okugamba nti ye naye nabbi bwe abazungu b'Ebungereza abanagisifawo oyo akuka queen yako bwe baawulira nti waliwo omusiraamu muyindi abadde amanyiddwa nnyo nga munnaddiini mumanyi mu kitundu kyewabwe yeeyise nabbi w'obusiraamu baakisanyukira nnyo lwaki baakimanya nti kigenda kubaawulamu abasiraamu kuba bo baali bakimanyidde ddala abazungu nti oyo ewenkomerero mu bannabbi tekyali nabbi mulala kuba neyeeyisa naye yakiranga ne bakwata sente ne baziira Gulamu Ahmad n'akabinja ke ate teri bantu banguwa kubula nga bayimbi kwisho n'ekyo basebo badde ku kigambo ekigamba nti bamanyi baawukana olwaleero we tuli abasajja abo bagenda baawulamu abasiraamu kye basoga okwegattirako bonna kwe kubeera nti tewaliwo okulwanyisa bakafiiri olwaleero nga bwe tuli kimalayizo tuli basiraamu kati omuntu yandiga nti aya Qur'ani tebagisoma kyekiri kyenasoose okunyonyola obwedde eddakiika zonna eziyise nti baddira aya za Qur'ani ne bazikyusaamu ne bagaa nti Katonda si kye yali ategeeza ekyo kakati wetegereza obuzibu bwandize omuntu yandiga nti kati nga gwe oli Muganda singa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali Muganda naye Qur'ani yakka mu Luganda otubuzaabuza otya musiraamu munnaye anti nze ndi mumanyi nze ndi ani ndi seeka mu kitundu kino owange omusajja mumanyi owange seeka mumanyi seeka kyagambye nze sikiddamu gw'omanyi ki wadde aya ya Qur'ani eri mu lulimi Luganda naye nze ojja kutya bye ŋŋamba era obikolereko lwakikuba nga oli mumanyi ekirala wetegereze nnyo ebirundi egisinga obungi abantu bano abagoberera abamanyi mu bukyamu babeera baasangibwa nga bamugirimu nga babuze kati bafuna bufunyi muntu abasindula abaganda baga nti kusindika sitami oba ekyo kituufu
omuntu ayimiridde bw'omusindika ayinza okulwawo okugwa okutuuka ku ttaka okusinga agize eki asitamye abanga asitamye awo mukonako bw'oti nga yagudde ng'ate kyabugazi. Kati mwetegereze nti bano babeera bamugirimuuna babeera baagalira babeera bano bye babagamba Ibuliisi ebalaga nti byebituufu era ne banywerera kwe bati byebyangu bwe bwangu mu kukola eddiini. Kati tolaba batuwaddeyo baminisita mashallah alhamdulillah Haji Gundi baminisita alhamdulillah tufunye mugundi yaffe tulina programs bannange tukulaakulanye obusiraamu bukoze bukulaakulanye. Kati abantu babeera nabo bangu nga baagala ebintu ebyo okuva ku bana abamanyi. Kati ekirala abakafiiri babateekamu ssente boloza lwaki sebyayi yandibadde amatira ne bukya ku makya ng'ali ne Bakamulegeya nga Bakamulegeya balina Museveni lwaki. Kati Allah azza wa jalla buli bamwayi ne fitina gy'abagezesa nayo naye eno Allah azza wa jalla yatugezesa ne maali n'abakyala. Fitina to ummati al-mal ekibiina bwe watu bweyagamba sasa sana batenda bakuva mu nsi nti buli kibiina kibeera ne fitina naye ekibiina kyange kine fitina ennene maali. Lwaki kati gavumenti ziddira abantu ne ziba nakuwaza namakulu ne zibaavuwaza lwaki zikwata ebyamaguzi byabwe. Mutu yalige eti gavumenti ekwavuwaza etya kituufu nze neerimira gavumenti nenjavuwaza etya weerimira ye ekituufu sawa ojja kusanga nga gavumenti ekugambye ereese programu nyingi ku radio ngekugamba nti nno lino eddagala simanyi baliyita faragani simanyi baliyitaani mu kugimusa obugimusa ebitooke gitirivu. Kati kumbe baalikola nga lisooka ne ligimusa ebitooke ate ne limala ne linuunamu biri ebiki ebigimusa. Kati bwe bigimuka omulundi ogusooka n'olaba nga ebitooke byonna byonna biwanvuye buli ayita ku bitooke bye byonna byonna biddugavu olusuku lukutte lwonna lukutte akazikiza buli muntu agenda agula ddagala. Omwaka oguddako nga tewakyali alina kitooke ku kyalo ekyo gweobadde weewaana mbu olina amatooke sente ogenda kuzijja wakaakati. Abaana tebagenda kusoma abaana bagenda kubeera okwo ku kyalo nga basiru nga tebasomye anti tulowooleza mu kusoma tusobole okufuna sente. Emmwanyi bw'atyo nga baleetayo ebikaakaka by'emmwanyi bye mutategeera mbwe nga babiyimbirira ku leediyo kwo buli wootega channel ya leediyo eyimbirira mmwanyi ezo nga mugula mmwanyi nga musimba nga ziri zifa nga babagamba nti ziri muziteme n'okuzitema ezammwe ezedda. Kusha saki kyokka bayinza okukusaayisa ebitooke n'osimba vanira n'osawawo olusukulu vanira kiro emu eri ku sente emeka eri ku mitwalo 3 amala emyezi emeka emyezi 6. Tolaba abayina bupikipiki bonna bonna babuguze mu vanira tolaba ono yaguze kamunye yamuguze mu vanira ng'okwata kiso ng'osimba vanira abaakula oba abaali akatandika bw'atyo oba kubala oba bakiyita batya nga bagamba nti sorry akatale ka vanira kagize eki kwisha. Gavumenti tasobola kubulwa mutya bwe yavuwaza bantu lwaki anti yeri mu control. Bwe neereeta ebyamaguzi naye yennyini gavumenti eyaba abayaayi abo katugeze ng'eye Kampala bali mu byobusuubuzi biyitirivu okumanya nga basiru abasajja banaku abo abalaala abo bakwata omuvubuka omu nga musiraamu ng'alina pasipoti y'Ebungereza ne bagimubbako. Olowooza baagikwata bagatya tufunye obujulizi wuuno omusajja mutuuze w'Ebungereza ne pasipoti olwayo okugikwata nga basiba njaga enjaga ate bagikwata kuba bagijja kubayaga mu kibuga. Bwe bamala okugibajjako nga bakwata njaga agenda ku kisaawe tebe agenda ataani agenda okumwaza mulaalo anyina ennyindo nsongovu tewali agenda kumwaza ng'agenda nanjaga okakana nga bamukwatidde China ne pasipoti eyo. Okiraba kye ŋŋamba then fine wetegereza basiramu bannange badde ku kigambo ekigamba nti abakafiiri abo bayingirira eddiini bwe batyo bwe bayingirira n'abayindi ne batuleetera ekyo ekibinja abayindi nga bamaze okugamba abaali ba ahlusunna wal jamaa nga bamaze okugamba nti no bafunye nti bataddewo nti ono nabbi mulala mupya oyo Gulamu Ahmad. Lwaki batabuleeta buli obusiraamu okakana nga Gulamu Ahmad olwaleero yatandikira buyindi mu nsi yonna buli wamu waliwo omuzigiti gwe. Lwaki Gulamu Ahmad Mirzaayi alina ekibinja ky'abasiraamu balina nabbi obeera basiraamu era baaziina n'okusala ne basala yidi naye balina nabbi waabwe wahakaza. Kyembaddeko kigamba nti bw'obanga obadde osaala n'osisinkana omuntu
nga agasse ekisinziro waggulu bw'obanga ogenda okumuwakanya obanga tagasse bw'obanga ogenda okumuwakanya mala okumanya bino byajja okwanukula nabyo lwaki agasse mala okumanya bino byajja okwanukula nabyo lwaki tagasse akati olyoka omwanukule omugambe nti nedda kino kyali bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti ekituufu kye kino bwe kiti ne bwe kiti oba oyagala kkiriza oba toyagala lekayo mbeere nga mwawukanye naye nga mwawukanire ku kumanya ng'omusinzizza okumanya wamba bw'ona ogendayo ekimu kyokka butagatta bisinziiro oba kugatta bisinziiro naye nga tetolina bujulizi bulala bwakiri oli kyakola kijja kubeera nga daawa teteredde bulungi ndowooza katukomaawo ku nsonga eyo wadde nga oba oli awo byandiwanvuyo okwongera okulaga obujulizi nti okwawukana mu nusuusu ezibeera zizze mu ddiini kibeera kibi wabula olw'ebiseera n'obudde buubuno bwennyini bulabika bukyuse katukomaawo biidhinillahi taala allah azza wa jalla ekyo kyatugereddeko tugende tusaba allah subhanahu wa taala an yansura jamia almujahidina fi kulli makanin wa halin ونسأله الإخلاص في القول والعمل وثبات على الحق حتى الموت برحمته وهو أرحم الراحمين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته